era bagenda kujja aleta akanyiriri tebayinza kukkiriza bino aleta akanyiriri akagamba nti nga Allah ayogera n'ebigambo bye nti Nabbi Muhammad Allah nti Nabbi nga ayita Muhammad Nabbi mu Korani yonna. Korani erine sura 10:14. Njagala omusiraamu aveeyo ng'agamba wabula otulimbye nnyo kino nakyo kiwulirize kino present tewaliyo aya mu Korani eraga nti Nabbi eraga Muhammad nga Nabbi nga Allah yamuyita. Ibrahimu wa Bible si Ibrahimu wa Korani, ne Ismaili wa Bible si Ismaili wa Korani. Ate ng'ebyafaayo bye bimu n'obudde bukwataga. Ebyafaayo byandiba nti byonna baali bagenda kusaddaaka baana naye abaana basaddaakibwa tebanjawulo. Mannya gakwatagana amanya g'abataata ge gafaanagana naye abaana be basaddaaka waffe Isaac Isaaka Ismail. Yes. Mbadde manja kino bakiza mu Lwarabu kino kya Luzungu. Anti kati nze kasooke nkulage nti katulabe Ibrahimu wa Korani yani amuzaala oba gye bayita Quran. Ibrahimu wa Quran gunna katugende mu gundi njina naye era wano weeri byonna yita nabyo. Kati Ibrahimu wa Quran yate kitaawe bamuyita Azara era ye talina grandchildren, talina bazzukulu, talina grandparents, talina bakitaaba baki abe mabega erinnya terina we disikira kuba amanya gonna gali eno neno gaba galina mukale ogalya nti Ibrahima wekityo. Katugenze wano tugenze mu Quran surat Al-An'am yebera sura ya mukaaga sura ya mukaaga aya ya 74 we munana. Ibrahimu wa Bible kati atumulabaka nga alina abaana bameka munana mu bakyala basatu bonna ate mbakulaze mu bakyala bameka basatu. Kati ate Ibrahimu wa Korani yate alina babiri tewali woteeka lya kuwasaba n'ebiseera alina abaana babiri yebe tumulabako Isaaka na Ismaili. Kati abo bagatta ekintu kigatta awulira otya oba tebawandiika biwandiike by'abasiraamu lwaki babaseera ono laba kati n'abaana kati baawukanye oli atutaani oli atutte Ismail owaffe wano atutaani Isaac. Era kino okijjawa mu ssuula gye bayita Ibrahimu ya 14 nakikugambye dda aya ya 35 nga banyonnyola engeri gye bazimbamu Kaaba ne batabani be. Yes. Be banatugamba mannya. Obuza lwaki Nabbi Muhammad ate gwe tuwo okubeera ye founder. Gwe tuwo credit ye founder. Yawandikibwa byosomye. Ekiraga. It was before. It was before yaliyo. Lwaki tebagamba Ibrahim, lwaki tebagamba ogundi Musa, lwaki tebagamba Isa. Kati Nabbi Muhammad yalagirwa bulagirwa. He was commanded. Allah said to have commanded Muhammad to say that he was the first among Muslims. Obijja wa musumba. Sura gundi surat Al-An'am sura ya mukaaga. Obidde obisimbilizana mu kitabo kyabu siri mu Bible. Export TV to the world. Kankwanjulire Cambridge Junior School esangibwa Matugga Kito bano beesowoddeyo okubangula omwana ow'omulembe guno. Omwana agenda okufuluma ng'alina obukugu obulala bungi omuli okukozesa ebyuma bikalimagezi oba kompyuta, okuwuga, okuyimba n'okukuba ebivuga byonna ate nga ne co-curricular activities tetuzisudde muguluka. Buli nzikiriza y'omwana essibwako essiira tulina day ne boarding
buli ekikozesebwa ku ssomero omwana akisangako. Abasomesa baffe batendeke tusobola okulabirira omwana wo okumala ebbanga lyonna ne bwe guba mwaka mulamba kusa n'eddekeya eri abannassale. Cambridge Junior School esangibwa Matugga Kito, kilomita emu okuva ku Bombo Road. Okumanya ebisingawo kubira Administrator ku 0773 011412 oba kubira Director ku 0752 52 Cambridge Junior School, a well for knowledge. Export TV gwe mukutu kwe tuli basebo ne banyabo mbaniriza nnyo abatulaba. Olunaku lwaleero omwana Soda alabisenga afunyemu obuzibuzibu ng'omuntu era yenna era nenzija mutuulirewo. So saagala odduke ogambe nti eno si ye Export TV kwendi nedda yeno yennyini. Olunaku lwaleero mu studio ndi munne Musumba Peter Sekitoleko. Nga sinnaba kuweererejja bingi kansoke muleka abalamuseeko. Omulabi waffe owa Expo Science okutegeera nti gy'oli kama yeebazibwe balamusizaako mwenna abatugobera okusinziira mu nsi ez'enjawulo kama amaanyi. Amiina. Science okulaba ssebo nange ate. Amiina. Nze Musumba Sekitoleko Peter siva walala lugala wali wenva era nsangibwa ku 0756 12 96 Amiina. Abantu abamu bagamba nti ate Musumba enamba asoma yaki Omusumba enamba agisoma kati gwe waliwo n'abantu nabagala okujja ku church zino naye nga talina direction wasobola kututuukira. Kati aba yeetaaga ebisale esinga okulagirirwa oba nosooka n'okugenda n'Omusumba direction nga tanaba kukola ki kubanga ajja. Musumba wanjisebo olunaku lwaleero nno ninanze ekinnumya omutwe. Musumba wanjisebo lwaki mulina obusosoze? Ate butya Abakristaayo lwaki musosola? Abakristaayo twatandise okusosola ndwendabanga etutya ati kubanga juzi wano Easter baganda ffe batujagulizaako abasiraamu Christmas batujagulizaako naye nkubuulira Idi sinalabayo mukristaayo gwe mmanyi akubye ekkanzu. Tewali ali mu kanzu? Tewali. Otulengedde masuuti. Mwenna muli masuuti munekane kanyedo zalaba Musumba mulaba anekane kanye musuuti. Sate yandigamye nti olunaku lwayiri luno kankube mu kakanzu kale kansulemu kamutema okuwa kuyidi eki ndage nti Idi weeri olinga kiki obusosoze bwaki mulinga bagamba temuweza Katonda y'omu si batugamba nyonyola ebintu byo batugamba Katonda y'omu jasta yawula mannya naye ate mmwe ennaku zaali bwe zituuka ndaba Idi y'ekisiibo sirabawo nankani y'amaanyi mu bakristaayo naye ate nga ffe ku Easter yaffe bali bakola ki bajjumbira nnyo okulaga nti tuli kimu. Kati mmwe lwaki mubeeyawulako Musumba? Tetubeyawulako naye Mr. President kyenyinza okugamba omulabi waffe atulaba nti wano waliwo ekintu abantu kye batamanyi kyenjagala mbamanyise nti nga tunagenda wala kansoke empisewo bakama baffe bano nja kutandika ne Cambridge Junior School ali Matugga Kito. Abo bo beewaayo okusomesa abaana b'eggwanga aba nursery ne primary ku bisale ebisaamusaamu ate nga somero lya njawulo nnyo kubanga litumbula ebitone by'abaana gamba nga okuyimba okuwuga n'ebitone byonna ebirala nga besides the curriculum. Nenkwanjulira aba El Shaddai Money Transfer batambuza ssente okwetolola ensi yonna. Oli mu nsi ki, oli mu America aga kuweereza abantu ssente mu Uganda, wagenda kuba ki aga kuweereza ssente Uganda, babikolako byonna ate nabo nga bakolera ku bbeeyi ensaamusaamu. N'ensembyayo aba God Hills Herbal Medicine bano bo bali wano Uganda nga bajjanjaba endwadde zonna, nkiddamu endwadde zonna bano bo bazikolako okutandikira simanga ku simanga ne memegwa bayina aniya asthma ezo n'endwadde gwe zomanyi nti zaagaana bano bazikolako ate nga bakozesa ddagala lya butonde. Katonda Allah wa Quran si Katonda wa Bible sikiwulirangako yali kyensonga kati okiwulidde sikiwulirangako ekyo ekyo okiwulire
Katonda ali mu Quran gwe boogerako. Si Katonda wa Bible. Masugo twogerako mu Bible. Eno yidi bagiyita yidi aduha. Ey'ebisolo. Eno yidi yes ey'okusala ebisolo. Bagikola okujjukira kiri Ibrahim. Yatwala bamitawale Ibrahim bayina kale anti bo bateeka mu gunna ate folesi tetuba naye. Gunna kye kiri kye nga okulembegeramu kale. Bayina engeri gye bakyogera n'okiwulira ddala. Yatwala mutabani gwe okumusaddaaka. Gundi we Ismail. Naye naffe tukiyina ene waffe. Anti era nze ngenda kulaga ate ffe ne waffe gwe amanya gasigala gegamu. Ibrahim. Ibrahim yasigala. Naye ate era Ibrahim wa Bible si Ibrahim wa Quran. Ne Ismail wa Bible si Ismail wa Quran. Ate ng'ebyafaayo bye bimu n'obudde bukwataga. Ebyafaayo byandiba nti byonna baali bagenda kusaddaaka baana. Naye abaana basaddaakibwa ate banjawulo. Manya gakwatagana. Amanya g'abataata ge gafaanagana. Naye abaana be basaddaaka baawukana. Isaac. Isaac Ismail. Yes. Mbadde manja kino bakiza mu Luwarabu kino kya Luzungu. Anti kati nze kansooke nkulage nti gundi bwe tusoma Bible taata wa Ibrahim wa Bible bamuyita Teera. Tata wa Ibrahim wa Bible bamuyita Teera. Lubereberye 11 20 meka 22 kansomewo omuntu akiwulire. Serugi n'amala emyaka Genesis 11 verse 22. Kaluzungu yes. Tamanyi Luganda. Serugi n'amala emyaka 3 n'azaala Nakoli. Serugi n'awangaala bwe yamala okuzaala Nakoli emyaka 2 n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Nakoli n'amala emyaka 29 n'azaala Teera. Kati Teera ye taata waani? Naye era nakyo kankiraga omuntu nti Ibrahimu waaki? Wa Bible. Ayawukana ku Ibrahimu wa Korani. Si be bamu. Era nzo omukwawa bokakasa kubanza mpulira nga sisi owulya nga tekijja ogenda kiraba. Kati ngenze ku 20 ku 26 Teera n'amala emyaka 7 n'azaala Ibrahimu, Nakoli ne Kalani. Ani azadde Ibrahimu? Teera. Kati oyo ye Ibrahimu waaki? Owa Bible. Katulabe Ibrahimu wa Korani. Yani amuzaala. Oba gye bayita Quran. Ibrahimu wa Quran. Gunna. Katugende mu gundi njina naye era wano. Weeri. Byonna yita nabyo. Kati Ibrahimu wa Quran ye ate kitaawe bamuyita Azara. Era ye talina grandchildren, talina bazzukulu, talina grandparents, talina bakitaaba baki abe mabega. Erinnya terina we disikira kuba amanya gonna gali eno neno gaba galina mukale ogalya nti Ibrahima wekityo. Katugenze wano tugenze mu Quran surat Al-An'am yebeera sura ya 6 sura ya 6 aya ya 74. Katugende tulabe aya ya 7 meka 74 tulabe abaisilamu nansonyiwa okuseka naye olulimi olwo lunyumira. Kati katugendeyo naye era tulabe ekifaayo waliyo ki 74 egamba etya. Egamba bweti era jjukira mu kiseera Ibrahim bwe yagamba eri kitaawe Azara. Awulidde kitaawe ani? Azara. Oli yettera. Ate olina bikwatagana. Awo olaba bakwataganaawo. Ogenda kulanga olunaku tetulina musango okululeka. Kubanga tebigadde onkwatagana yonna. Oba bawandika bakola mu ensobi. Oba yalina amannya 2 Teera Azara. Ate era bandikiraze kubanga bino ebintu byetaaga n'ebirambikibwa bulungi. Bandikiraze. Onfuna?
Niba balina version endala ey'amannya. Andi kati kino nze nkimanyi ebintu byengenda okwogera abasiraamu bangi bagenda kuvaayo boogere. Ate njagala bajje. Gwaina version ndale y'olugero luno. Teeka mu comment section. Agamba raising a issue yo. Agamba nti abakristaayo bakola nsobi nabo omwana yasaddaakibwa Ismail. Ye Isaaka fenna era y'omu. Nti atukwatako. Onfuna gwe baali baagala okusaddaaka kuba teyasaddaakibwa. Ekituufu side nate yasaddaakibwa. Kati ate era ekirala nkyakuwanjawulo ku Ibrahim. Ibrahim wa Bayibuli alina abaana 8 kuva mu bakyala 3 wa Bayibuli. Omukyala wasooba bamita Saara. Lubereberi 21. Oyo fena tumumanyi. Essuula emu okuva ku ssuula emu okukoma ku ye 10. Wona boogera ku mukyala woyo Saara. Nga boogera ku Saara wazaalira omwana gwe bayita Isaaka. Era ne basongerako awo ne ku mwana gwe bayita Ismail eyazaalibwa omukyala Omumisiri gwe bayita Hagali omuzaana onfuna. Nkufuna. Kati ne boogera ne ku mukyala omulala gwe bayita Ketura. Ayo madasi muwulirangako okulimba kubi. Ketura. Naye ate gyali. Kati wali kati leka kati nkubalire mngambye abaana 8. Ogambye abaana 8. Abo wakampa ako 3. Nedda 2. Nkuwadde Isaaka, nkuwadde Ismail. Kati kanjaga kati kuwa kati 2. Anjagala kuwa kati 6. Abaweza 8. Kati lubereberye 25 gye tulaga okulaba ddala gye bali oba njogera bya bulimba oba otekawo kuleeta nyawukokana. Awo Genesis 25. Waliwo omukwano gwange Esther London bino abyagala nnyo. Genesis 25 verse 1. Awo Ibrahim n'awasa omukazi omulala erinnya lye Ketura. Owulidde kati oyo amuwasa Saala amaze kufa. Amuwasa Saala amaze kufa. Saala yamala n'afa. Kati ng'alowooza yoyo omwana Katonda gwe yayogerako. Naye ate Mukama n'akola atya? Nedda ssebo. Simumanyi. Onfuna. Kati ate ku 10 n'alyoka azaalaani Isaaka era bajja lufuna olugero wali bulungi mu lubereberi 21 Genesis 21 they will get the full story. Onfuna. Kati wano Saala afudde amuziise mu Keburoni kati azze eno. Kati afunye omukazi omukyala omulala amukunkumulamu abaana 6. Ketura era ngenda kukulaga abaana abo. Musule ey'okubiri naye n'amuzaalira Zimulaani oyo omu nga gobala Zimulaani ne Yokusaani abo 2. Medani 3. Midiani 4. Isubaki 5 ne Suwa gwe 6. Kati gattako ne bali 2 gwe 8. Ibrahim wa Bayibuli kati abaana 8. Atumulabaka nga alina abaana bameka 8 mu bakyala 3 bonna ate mbakulaze mu bakyala bameka 3. Kati ate Ibrahim wa Korani yate alina 2. Tewali oteeka lya kuwasaba n'ebiseera ebyo. Alina abaana 2 yebe tumulabako Isaaka na Ismaili. Kati abo bagatta ekintu kigatta awulira otya? Oba tebawandiika biwandiike by'abasiraamu. Lwaki babaseera? Kyandibanga tebalina bulungi. Kati awo yakkira Korani eno yakkira Nabbi Muhammad. Mbozi yakka busi. Yakka. Kati ebyo teyakka nabyo. Oba empewo yabitwala. Ngeka. Katulabe omanyi kati bino ebintu byawandiikibwa. Era kati wano njagala kufunayo gundi ssuula. Kati wano essuula mwe ngendo kukijja ebeera ssuula ya 14 lw'obulya 14 manya essuula bagiyita Ibrahim. Essuula nayo ayogera ku Ibrahim obulamu bwe. Kati zino gundi zino essuula za Korani bazituuma kusinzira ku bijjulo, kusinzira ku manya g'abantu, kusinzira ku nsolo. Like Surati Bakara ey'okubiri kitegeeza nti kaawo. Onfuna ndowooza.
Ndikira nga tukyasoma no maka gw'omubaka bali baguyita the year of the elephant yazalibwa yeah kati katugende tulabe eyo sura eba ya 14 mu Korani Qur'ani ya Ibrahim ya Ibrahim ya ngambe ya 10 na meka na 14 juzi ya 13 ntegeza party badonde se kati katulabeyo tulabe dala byenjogedde je bibiri oba agoberera bina backup uliriza bulungi sagala anti ate yabinge mu comment yogambe nti amusomba atukutte oba musomba kituufu yensonga lwaki bannange ekintu kyamwe twakibalekera nze bujungamba busosoze yino wano egambye etya ndimu surat Ibrahim 14:39 aya ya 39 buli kitendo buli kitonde kya Katonda soko ntonde Katonda pe buli kitendo ndoza buli tendo praise to Allah buli tendo buli kitendo kya Katonda oyo eyampa mu bukulu bwange abaana Ismail ne Isaka sebo tebuli wo bugamba Ibrahim yanyumya yiyo Ismail nani ne Isaka nalaga nti akomye abaana baba asadde ko nakabona akakoma Katonda o Ibrahim wachi kati nze nsonga ebiri zenakuwa gowulira bagatta gowulira bagatta kulimba kubyenda batandise okwawula kati ekiraka nte kikino Ismail Ibrahim wa Qur'ani wa Qur'ani ye atugamba yafuna kiroto Katonda nga Allah nga mugamba asaddako mwana we bayitani Ismail wekigamba esura ya 37 aya ya 10 okoma ku 10:17 anyonyola ekiroto kiyafuna nga Allah amutuma saddako mwana Allah bwe yali amutuma ogenda okusaddaka Ismail yayita mu kiroto ate ffe Katonda wa Ibrahim wa Bible ya atatulaga Katonda yajja physically yamulumba mu buntu ngawe yajja mu buntu okumugamba yajja physically era tubijjawa lubereberye 22 olusoko koma ku lwokusatu sibya kalebule nti ate nabiwulira sheke yali ku kituuti oba pastor biina we biva bagenda bawula mpola olabi ogenda kutukola benga tebigattira ko ddala singo badde wajide mukanzu wandije yambudde sikulimba aho lwatuuka luberebe Genesis 22 verse 1 we want to see awo oluvanyuma lwebyo Katonda nakema Ibrahim namugamba nti Ibrahim nayogera nti nze nzuno Katonda yenyini senkaggali ye yestukiddemu nayogera nti nze nzuno nayogera nti twala kaakano omwana wo omu goyagala ye Isaka ogende mu nsi Moria omuweere eyo okuba ekiweebwayo ekyokebwa kulumu ku nzizi kulumu ku nsozi zendi kugambako Ibrahim nagolokoka enkya mu makya nasa amatandiko ku ndogoyi ye n'atwala babiri ku bavubuka be ono jukira yalina abavubuka 318 ayatute kuba meka abali babera okugumye mu mbuga ye yes ne Isaka omwana we n'ayasa enku ezekiweebwayo ekyokebwa n'agolokoka n'agenda mu kifo Katonda kye yamugambako ono laba kati n'abaana kati baawukanye oli atutani oli atute Ismail owaffe wana atutani Isaac atute Isaac oba Isaka onfuna baawudde tuna luno lunaku ffe tuluta kubanga gwe butulira omwana ategwe nti Allah bwe yali amugezesereza yali amukema yamukemera ku Ismail
ffe nga tugamba ate ffe ffe tuba tukivaamu batata amanya gandiyagala okukwatagana g'abaana kugawulira ddala naye ate ekyoba omanya wayinza okubaayo kalifani medi abayo kalifani Joffrey bwe babawudde kituufu kala kasitokola mistake ekyusaako limu n'okyusaamu leeta amanya gaba gawusi kati ate era ekirala Ismaili kati ngeze ku Ismaili Ibrahim ngenda muddira oba nsooke nkuwa Ibrahim yekka soko ompeeno nsooke nkuwa kugundi ku Ismaili siwagira njawukana nze ndi kambasomese babitegere bino Ismaili wa Bayibuli ye teyali nabbi Ismail owa Bayibuli teyali nabbi era tumulaba nga ye alina abaana 14 era ng'abeera Misiri lubereberye Genesis 25 verse 12 to 18 proof eri lubereberye 25 12 ku 18 onfuna soko ngambi mbunvuddeko Ismaili wa Bayibuli owaffe owa Bayibuli mutabani wa Abraham mutabani wa Ibrahim anti kyogedde mu luzo no problem Ismaili wa Bayibuli wa Bayibuli tuli kudiringa na Ismaili aba owa Bayibuli n'owa Korani Ismaili wa Bayibuli ye batulaga yalina abaana 12 ate mu Bayibuli tebamulaga nga nabbi tabangako nabbi yali muntu wa bulijjo era yali abeera Misiri yali abeera waliwo awo akatawuni akati nga tonnatuuka Misiri Bayibuli bwegamba before Egypt okyogedde bulungi lubereberye 18 awe kajjayo lubereberye 25 18 yabeeranga n'abaana be mu katawuni mu butawuni buli awo bubiri kati ate ye ono Ismaili wa Korani ye tebatubuulira ku mannya g'abaana be naye batugamba yali abeera Mecca ebifo biri wala ya two distant places oyo yenna Middle East naye ebifo biri very distant yes byanjawulo okyogere mu very distant yatasobola kubeera mu bifo bibiri mulundi gumu singa kale baali bagambye nti yali Misiri omulala abeera Iran awo kumpi naye kati era ekyo oba oyagala okukikonfaminga olina wosobola okukijja ate Ibrahimu ate wano batulaga nti era baali babeera Mecca era batulaga nti Ibrahimu owa Korani mbu yazimba n'abaana be Kaaba kiwulirake twakisomanga mu primary who built the Kaaba era buli muzikiti gwonna mimbali ogimanyi mimbali si wano maaso ogundi wabeera imaamu oba sheeko akulembeddemu abakutuba yes bagiteeka bagitunuza mu Kaaba erina tunula eri ewali oba basala nti etunula mu Kaaba nyo lwaki bakola ekintu ekyo nakyo weekiri amakulu weegali mangi kitantabula dda naye nakyesonyiwa era gwajja okirambula kubaawo sigi kati batulaga era kino okijjawa mu ssuula gye bayita Ibrahim ya 14 nakikugambye dda aya ya 35 nga banyonnyola engeri gye bazimbamu Kaaba ne batabani be yes be banatugamba mannya ndowooza onfunye kubanga ejjukira Kaaba kimanyiddwa kitusomesebwa nti yazimbibwa Ibrahim ekyo kyo kituufu nange nakiwulira era baabeerangayo nga basinza Allah okitegeera ate kati ajja okubeera emu Misiri ate ng'abeera naye wano ekitagatta anti kati wano waliwo ebintu nga ekyo kati waliwo ebintu bye tuyinza okunoonya mu byawandiikibwa nga tebiriimu nga babikuweeka lwa nsonga oba nga tebabiwandiika na buwandiisi kati nsobola okugamba ekintu ekisobola okutabula nsobola okugamba nti obukatoliki bwe bwatandika obusiraamu n'otabuka ekyo nsimbawo ne nakakongo obusiraamu bwatandikibwawo mubaka eyo nayo tujja gireeta topiki kati okimanyi nti taata wa Nabbi Muhammad teyali musiraamu newankubadde erinnya lye ye Abdal
sije wakana nnyo ebyatukanga. Abdal means a servant of Allah. Abdal servant of Allah. Yeah. The servant of Allah. Abdal. Naye ate teyali musiraamu. Ate nga Muhammad yasomesa Allah. Afuna erinnya ate before his son ate nga mutawani we yali. Ne Muhammad nonno ku kino for your information. Teyali musiraamu. Anti kyolina okutegeera kikino. Si buli muwalabu nti musiraamu. Ekyo kyona kikiriza. Era wali abawalabu nga bakatuliki. Naye babakiriza okubeera bakatuliki. Mbadde manyi byo byampaka. Lyeri just linnya. Onfuna. Ngenda ngonda. Kati era batulaga mu Quran nga Nabbi Muhammad eddiini Allah yagimuwa buwi. Era amugamba atya, amugamba waaye gwe Muhammadi. Nakuwenzikiriza eri. Kati kino kakisomerewa. Kansome mu Luzungu wano. Eno bagiyita Tafsiri Ibn Kathir. Tewali musiramu asobola jiwakanya ne baba Sheikh Kiti. Tafsiri Ibn. Kino bola bigamba Ibn means son. Bint means daughter. Onfuna dozo. Kati no Tafsiri Ibn Kathir. Kati bwe tusoma leka gwe nka kusomere. Sono busiramu nga bwine bitabo bingi. So bisoma no bimalajo. Bingi. Nebimu tebabirina. Byabulako. Kati bagumiza batya dini nga ebitabo ebyo bekwata ku Bible. Byabula. Bagisoma ne yaffe. Bagisoma. Omusiraamu asobola okubeerawo nga tasome Bible. Obusiraamu buba tebuliwo. Baki mbyandikibwa yaffe no Bible. Nga bikozesa eri. Babyekwati. Byapulayingo bafigitinga bufigitinzi. Ebimu era bafigitinga figiti. Naye ate Allah yabalagira. Surat Yunus aya ya 9 munyana bagamba kasita mufunamu okubuzabuzibwa omugende eri mu kitabo kyabali yabalagira so obavuna nampola yaba permission permission kubanga yalabanga ekintu tekijjudde eno 13 ngenda kukisoma mu Luzungu because I want even those one who are following nabo bagoberera abategera oluki Oluzungu people who don't know English ndi mu sura gundi surat ashura yana mu 2 sebo tujogedde obubi naye kasowulya nga aya nga ngesula ne aya byo bimakinze otulekerayo omala gatuleka na fete abantu bamala bakuba migabo bitegera fete batukubanga fete batukubangako ngogirekerayo egambe etya ulira bwe gamba ensoma akatundu ake 13 egamba he Allah has ordained for you the same religion which he has ordained for Nuh and that which have revealed to you and that which we ordained for Ibrahim, Musa, Isa, saying you shall establish religion and make no divisions in it. Ordained in the translation kisiko kulinga kufukibwa ku mafuta okufukibwa katugamba Allah abaddenga bagamba nti mbawadde dini yemu bajennawa Nuwa. Allah said to have told Muhammad that he gave him a religion. He gave to prophets like Moses, Noah, Isa. Kati ey'Oluganda egambye etya ate ogamba bwoti obusiraamu tebutandikira ku omubaka Muhammad. Kati bw'osoma statement eno gwe kitegeeza ki gwobola butandikirawo nedda anti kati okusinzira nze ku bye bansomesa by the way for your information nze nasoma Islam ne mutula paka musini yafo kati gwa musini bwe batusomesa nti eddiini ey'obusiraamu ebikulirwa ku Prophet Muhammad as the founder kati wano ekyandiko ekigamba nti he has ordained the religion yali yawebwa as he gave to Nuh kati Nuh ajukira yaliwo da Ibrahim kati bamubalanga nga baba founder okujja nga waliwo endala yaliwo before this one kati ekyo nakyo ebyokutangaza nga tunase ku handling topics zino
etuzikolera mu series banne ndine musumba nayenze mpulira nga sikiriza wewanga wali ayine endowooza eringa eyange jangu wano mu comment section kati uliriza kati mu sina backup ya byawandiikibwa mu Quran jangu challenge musumba kati uliriza mu Luganda yabalayirira mu ddiini eyo kyennyini kyeyalamira nabbi Nuhu n'ebyo bye tukuweereza ggwe Muhammad n'ebyo bye twalagira bannabbi Ibrahim, Musa ne Isa nga bigamba nti muyimirizeewo eddiini muyimirizeewo ki eddiini temujjawukanyaamu owulira nandiba Oluganda silusomye bulungi naye omuntu yajjeera ku kijjawo agenda akifune mu Korani mwekiri nsomye tafsiri Ibn Kathir nga gyekiri ya Luzungu kinze kusinzira ku nze nfunye ekyawandikibwa kino kibadde kigambibwa Muhammad yennyini namugamba nti yimiriza weddiini era nkula eddiini gye nalamira Ibrahim, Musa ne Isaaka namugamba tebajjawulamu toteekamu njawukana zonna kyenagambye nti nkuza ku statement eri nti Nabbi Muhammad teyali musiraamu obusiraamu bwamwe babuweebwa yes onfuna era waliwo bwe yeeyogerako n'agamba nti kati kankuddemu katono nnyo obuuziza lwaki saagala kuleka kibuzo kyonna kyonna nga sekizeemu. Do you believe What? that it's possible to cure from diseases like fibroids, hernia, prostate enlargement without surgeries? Yes, it's only possible with God Heals Herbal Medicine. We also have medications against ulcers, prolonged constipation, hemorrhoids, syphilis, gonorrhea, back and joint pain, low sperm count, high blood pressure, sinuses, UTI, asthma, allergies, sickle cells, low immunity, liver infection, kidney infections, etc. We are located at the entrance of New Tax Park, Hijab City Arcade, shop number GF34. We also offer banking agent services. For more information, call +256 70 60 64 923. God Heals Herbal Medicine. Obuza lwaki Nabbi Muhammad ate gwe tuwa okubeera ye founder gwe tuwa credit ate nga mu byawandikibwa by'osomye ekiraga it was before yaliyo lwaki tebagamba Ibrahim, lwaki tebagamba ogundi Musa, lwaki tebagamba Isa? Kati Nabbi Muhammad yalagirwa bulagirwa. He was commanded. Allah said to have commanded Muhammad to say that he was the first among Muslims. Obijja wa musumba. Sura gundi surat Al-An'am sura ya mukaga. Obidde obisimbolizana mu kitabo kyabwe siri mu Bible. Ndi mu kitabo kyabwe. Sura ya mukaga aya ya 14. Abasiraamu banaye mujje mulwane kubanga nzawa nendala 1063. Tetebiswa kubanga yibadde mu Quran. Mwebiri. Era yini yeyogerako. Kanedda leka nkakusomere kakano wano. Leka nkakusomere wano kundi ya mukaga. Ya mukaga nabagambye nti aya gyesatudde bulungi tonyiiga n'ogamba ati atuwemudde gwe kasito ogitegera nti ddala lyeri aya yameka aya ya 14 aya ya 14 sura ya mukaga aya ya 14 hulira egamba etya yino wano egamba nti ulira bwe bagamba uliriza surat bajita Al-An'am aya ya mukaga no sura ya mukaga aya ya 14 egamba sura mukaga aya ya 14 gamba nti atali Katonda gwe mba nfuula omukuumi akuume oyo omutonzi w'eggulu n'ensi naye nga yaliisa nga ye talisibwa gamba nti mazima nze nalangirwa okubeera asooka
mu bo abeewaayo ewa Katonda mu Busiraamu yalangibwa bulangiro naye nga sigamba nti wekiri si ye mutandisi gw'okimanyi omusiraamu yenna mpakanya aveeyo era bagenda kujja aleeta akanyiriri tebayinza kukkiriza bino aleeta akanyiriri akagamba nti nga Allah ayogera n'ebigambo bye nti Nabbi Muhammad Allah nti Nabbi ng'ayita Muhammad Nabbi mu Korani yonna. Korani erina essula 114. Ate sikiwuliranga. Njagala omusiraamu aveeyo ng'agamba wabula otulimbye ennyo. Kino nakyo kiwulirize kino present. Tewaliyo aya mu Korani eraga nti Nabbi eraga Muhammad nga Nabbi nga Allah yamuyita. Tukimulaba kimuyita nga mukazi we yakimuyita Khadija. Credit. Allah ye tanyine kumuwa mulimu. Teyamuwa credit yakubeera prophet. Nabbi. Mukyala wono yakimukazaako. Khadija. Kitandikira waka. Khadija yakimuyita. Pesa nkidako baba mukyala we ye mukyala yasooka okusiramuka. Kisigeza mukyala we yakikaza. Naye abasiramu bajja kino nakyo kisakikiriza. Kino kati ekirala njagala era nkulage ku lwaki olunaku luno tetululiiko Ibrahimu wa Korani twongera okumulaba nga byasinza Ibrahimu wa Bible si byasinza omuntu y'omwate kubanga Ibrahimu wa Korani tumulaba ng'asinza omwezi ng'asinza ne munyenye mbijjawa mu sura ya 6 kemba nsembya ndowooza tumaliriza era mu kitabo ekitukuvu eky'Abasiraamu ndi mu Korani oba mu Qur'ani eno ndi mu kibayita surati Al-An'am ayaka yasinga kwogera nnyo ku kankulage wano aya ya 7:6 ne 7:8 nanna nze bulijjo mmanyi tuli tutti nti bali gye bali naffe kye tuli just twawula pronunciation z'amannya naye ate ono obwino ogwompadde mbadde simuwulirangako kati leka nkulage anti abantu tebagala kusoma byawandiikibwa yino ngambye ya aya ya sura ya 6 aya 7:6 ne 7:8 egamba bweti byenkyamala bwenkyamala okusiikiriza kuye ekiro n'alaba munyenye n'agamba nti oyo ye mukama wange owulira ani ayogera Ibrahim oyo ye mukama wange owulira mpulira oyo ye mukama wange n'agamba nti oyo yeki ye mukama wange bwe yamala okubula n'agamba nti mazima saagala bakatonda babulawo onfuna wekyamusiikiriza yalaba munyenye nalaba emunyenye n'agamba nti oyo ye mukama wange bwe yabulawo n'agamba nti saagala bakatonda babulawo yes esigeza yamaze tweyongereyo kipinga katonda wange tweyongereyo mpulira mu 7:7 bwe yamala okulaba omwezi nga guvuddeyo gwakayakana n'agamba nti oyo ye mukama wange naye bwe gwamala okubulawo n'agamba nti bw'anaaba mukama wange tannuŋŋamize mazima nja kubeera ddala mu kibiina ekyababuze awulira 7:8 bwe yalaba nga enjuba evuddeyo ng'eyakayakana n'agamba nti oyo ye mukama wange n'oyo yasinga bonna obunene ate era enjuba yasinga bonna obunene naye bwe yamala okubulirayo n'agamba nti abenga ekibiina kyange mazima nze njawukanye n'ebyo bye mugattako kuba Katonda tumulaba kuwande ng'asinziza baani asinza bakatonda abalala ng'asinziza enjuba
asinziza omwezi asinziza munyenye okutwalizaamu ono ate Ibrahim wa Bible yali asinza heaven the bodies oba ye buli yavangayo ng'agiwa shipiri ate Katonda wa Bible ye no Ibrahim wa Bible ye tetumulabako ng'asinza omwezi ng'asinza munyenye ng'asinza enjuba kituufu tewali proof tewali wonna bogererako nti asinza kitaawe ye yali abikola kyava muviira era kyava muviira kama abampera omukisa nze musumba Sekitole Peter ekyaddala leero wino omusumba gwaleesa awuniikiriza nze mpulira n'obwongo obuntu kota naye mpulira nga sinkyalimu wabaayo asobola okunyamba n'agamba nti musumba nsobola omumukyalenjinga jangu otukakase kuba nange musumba byatuwadde bituufu sibiwakanya naye mpulira nga waliyo yekyetaaga okumulungula basebo ne bannyabo eno Expo TV temugivaako tukyalete byala bingi bye bye Expo TV to the world.